Ab'ekitongole ky'obwannakyewa ekyamagamaga charity organization Mayuge badduukiridde omukadde mbeeza nnusu lw'emyaka 70 n'ebintu ebikozesebwa mu bulamu obwa bulijjo oluvannyuma lw'okukizuula nti ali mu mbeera mbi nnyo nga yeetaaga okuyambibwa. Ayubu Ntale ng'ono ye direkita w'ekitongole kino agambye nti bafuna ekirowoozo ky'okuyamba abantu abali mu bwetaavu oluvannyuma lw'okukola okunoonyereza ne bakizuula nti abantu bangi baagala obuyambi nga mbano mulimu abakadde bamulekwa bannamwandu n'abantu abalala bataliiko mwasirizi nga ne bazuulira omukadde mbeeza Mayuge. Veeyo nga twesondamu 1,500 buli mwezi tusobole okulunaku bannaife okugeza nga omukaire ono gwesoboire twajja okukola assessment okusindika assessment ne ttiimu yaife nga mwetaavu. Ntale agamba nti omukadde ono bamuddukiridde n'omufaliso amasuuka sukaali sabbuuni n'ebintu ebirala ebikozesebwa waka kyokka asabye abantu sekinnoomu n'ebitongole ebyobwannakyewa okubeegattako n'ekigendererwa eky'okulaba nga badduukirira abantu abataliiko mwasirizi. Tudina abantu mu bintu by'okusoma mu by'ebyobulamu wala ne mu bya housing shelter wala ni sheruta ni mwetuali ya bedding sinuwe vya kusulaku. Kwebazaba member, abewayo sofa, nivega ita kuchitongo lichino. Emmanuel Omboni, sentu wechalu cha igulu yubi, agamba bali na bakadde banji, abeta agiso kudukirira. Gera abebazisa, olwa buyambi batu usiza kumukadde mbeza nusulam. Kukule mbeza kwa igulu yubi, yuvele bubi. Kukwenda mga sirizi. Kukule ya kuna, ente kateke daba, kwa singa u. Omukadde mbeeza ebyokwogera katono bimubule oluvannyuma lw'okudduukirirwa olw'ennaku gy'abadde ayitamu abeebazizza kubanga embeera gy'abadde mu mbi ng'abaana be bonna baafa. Bammemba mu kitongole kino bakowodde abantu abalala okubeegattako okusobola okudduukirira abatalina mwasirizi. Tukola ekintu ekinaayamba abakaire baitwe bano kuba mu bukaire bwabwe Ezira n'abanunula okutolaku nga tugemeire galala. Tuliwo olw'ensonga nti buli omu yandibaire nti aba n'eisanu ng'owundi waali. Uganda yona. Mwide tukola obwegeesi, mwide muyingire mu mako, mukani charity organization, kuba erimukirira buli omu buli mu mbeera y'abaamu. A heart of giving is always blessed. This charity organization is not paid back. You don't get any profit out of it. But it's just about giving. David Chibuka, yakusakide guli elino, kulwa Bukedde TV.